Nebana musanga ne twogera. Era mayinja oli. Weba ne kubera muulizo. Manyino muta kuwe ngoma. Mamukulu nazi. Twanyumye emboozi. Emboozi eyo njiraba. Era bana Uganda mwekubire ku mungalo. Temulekerera bantu baffe. Temulekerera muntu yenna mu kintu kyonna. Kasitabaako ekigambo Uganda. Twewagire tukulakulanire wamu oba oli mu nsobi oba oli mutuufu tugendere mu ggaali ki. I love you so much. Respect. Thank you! Okay.
I love you so much. Respect. Thank you.